gwengo gwe chuchu gwe kabaka lya weewaawo erinnya Samuel Cophi anti olwo omanyi Oluganda tuba tusonze gwate bwe bakugamba nti twagguse buseke lwaki ate oba ogamba nti byambo ate ng'otulabako anti ffe tukulabira bikango wejjanga abika kale nno twabakanye dda n'endasanyi era bw'otulaba ffe tubeera tuzze kukuweereza ajjukiza busemba yagikuba abanywanyi babaddeyo ne banzijukiza nti ate nina okujjako wano mu ndabiso mbeeko bye mbasuula mu ntanyeenya nze olwo ne ŋŋamba ate lwaki nalutumirwa omwana kale nno bye bigere bino era mbadde eyo ne neesuula mu lwenga bye ne ŋŋamba abanywanyi kanzijje mbatwalemu ekirinnya mutikka mbadde naakwogera kwa ajjukiza busemba nti yagikuba olwo nno lugero naye busemba okimanyi era lwavaawa kale busemba yali ngoma edda mu Buganda wano naye engoma eyo ya byafaayo nnyo nnyini ddala bingi ebijoogerwako bingi ebigimanyiddwako ate bangi abatagimanyi era bangi abayina bye batagimanyiiko ne busemba bweti bwe yajja twalina kabaka gwe twali tuyita Tembo era abangi muyina n'enjogera egamba nti oyise Tembo okitegeera kabaka Tembo oyo yatta jjajjaawe era ayitibwa Kimera mu kutta Kimera emmandu oba emizimu ne gitandika ng'omulinnya olw'ekikola kye yakolanga giruluma mu kumulumirako ne gimusaba agitereeze kwe kubajjisa engoma eyo eyitibwa busemba yabajjisa nno engoma eyo era nga buli weekubwanga emizimu eyo gibadde gimulinnye nga gimwamuka weewaawo ng'akuba bulatti ng'atereera era ng'aba kigalo ng'enjogera y'ennaku zino bwe yandibadde era awo yafuna ng'akalembekkereza n'abeera talatibu ng'ekirevu ky'omusiraamu oba n'afuuka malembe n'anyirira ng'ettooke erinyige oba n'asanana ng'ekitooke ekisalire kale naawo engoma busemba eno we baali bafulumizza engoma za mujaguzo erimu engoma nnyingi erimu busemba erimu ttimba erimu kingoma nnyingi nnyo so we bafulumyanga engoma ya mujaguzo eno busemba ne batagifulumya ne kakutanda n'ovaayo n'ogamba nti busemba nga tefulumye weewatyo baakutemanga ne bakuggyako emikono buneeno ne bagikubisa busemba ajjukiza busemba yagikuba kale sijja kulwa mu ndaala nga kamunyana akuba akayeeye munzikiriza ate nange neeyongereyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abasiraamu batumiddeko nnyo nnyini ddala